mu bufonze oba olina gwe baakulabira ggwe nga gw'omuntu. Nze nkoze kutuuka wano sikimanyangako nti omuntu okeera ku makya n'otandika okweyagalira ogamba nti ofune omuntu gw'obeera naye. Manye nti kiva mu bakulu ne basiima ne famire emu oba endala ne bakulabira omuntu. Binakusaba n'obireeta? Nja kuleeta jjajja kuba nti bimbwetaavu. Owulira lukwangu oyagala wase muwala wo? Njagala muwase. Era awo embeera musanze nga nfukamiranga nga mubuuza. Bwe babikugamba n'okola otya? Daba wenna ebizigiro olabalaba. Baba olimba. Wali ogenda kutta maama nze nkubuulira. Wali badde oliyo gy'obadde. Ogenda owulira nti mukyala Kiganda kapuuti. Nze nkubuulidde. Nenze mbadde nteesa baaba. Olaba otya? Ebintu ebyo oba obyesonye mu mirembe. Kisina kye nali nkoze. Baaba mbimanyi. Sikyali mwana muto nga luli. Ebbanga litumaze nga situkulaba. Tolowooza nti nkyalowooza nga mwana muto oli gwe wawanga bu bisikuiti. Ekyalo kigamba ki? Nze nteesa baaba nze mpuliriza nkulaba oyagala kudduka mboozi yange. Olaba taata yakusonyiwa. Taata yakusonyiwa. Nze nteesa otuuleko ne taata mugere. Ate kityo obeeko ky'omugamba kyonna ng'ekyobuvubuka ky'oyinza okukola. Oyinza okunkuba oyo. Taata yakusonyiwa nno. Maama yeegayirira taata n'akusonyiwa. Singa teyali maama singa tewadda wano. Maama yanjogerera. Maama yakwogererayo taata n'akusonyiwa era taata ali ready nnyo kati okukola kyonna. Nze nteesa gwe gonda. Taata ayagala muntu agonza ate muntu muwulize. Okitegeera gwe gonda otuuke maaso ga taata omwenenyeze. Omugambe taata kati ndi ready okukola kyonna ky'oyagala. Oba kunjigiriza kugenda mu garage njiga ebyokukanika. Oba ekintu kyonna oba kuwa ettaka akugambe nti ettaka liri okuba ebbulooka at least oggyemu ssente. Naye taata ayagala kumugondera. Taata kasita omuteekako amawagi naye agakulaga. Naye lwaki sose kuwona kwaba olwanalaba ebiwundu ajja kuba mukambwe. Ekyokuwona tekirina buzibu era olina kusooka kuwona. Naye maama lino ddyo ligize lifootoose bulala. Ensonga eyo yegirowoozeeko. Ejjoozaako nekesooka gwamu zigenda. Kyateguukya nze nga teganjukya. Katirinda kawo nsooke ndeeta ebbandiki gwe baba. Badde okimanyi nti nze taata yanzikiriza kati ngenda ku kyalani n'entunga. Gwe noddaawo. Kirowoozeeko gwe genda kawo ndeeta ebbandiki. Sooka oleeta ebbandigi. Nabukenya mwana gwe sooka ojje yanguwa lundo kya yanguwa sooka ojje nkubuulire. Yanguwa. Sooka otuuke wano ndikuwe bulungi na. Luliwo olukwokya. Badde okimanyi nti mama wange n'abakiri yafuna olubuto. Kiki? Kutidde. Omwana gwe lwaki owaayiriza abantu abakulu? Nkugambye nabawulidde bulungi nnyo nga bali mu kwogera. Tongamba nti watandise okulumuka emboozi z'abantu abakulu. Sizirumika naye nze nkugambye nabadde ku byange naye nabawulidde. Nange. Kutidde. Babadde tebakimanyi nti nno mwendi mu kimu naye ate nga nze baladdeyo nga mbawulira. Nga bo batandika ekibuuzi. Bulungi nnyo. Ate n'okuva gye byatandikidde paka gye byasembera. Tegamba akateepo kalina mu bujjuvu. Bulungi. Kino nno kikulu.
Enno nkubulira ki? Gamba nno muzeeyi Kiganda tagenda kwogerako ne maama wange. Ku nsonga ki? Kubi ebyokunfumbisa nga saagala. Wabula wanaaba ayogeddeko naye kijja kuba kikoze bulungi. Naye mukwano simanyi kinaavaayo. Saba. Kuba kyemmanyi ajja kunkuba emiggo. Ekiki? Egisigadde gijja kukwata ettaka. Ne bannayiba abanaaba okumpi. Bwe bataweerwa bagifuna. Ky'oba okola tusabe obusabe Mukama. Afunemu kafansoni. Mwana, kusaba busabe. Tusabe. Naye nga maama owange gwe mmanyi. Mukama nga tamukutteeko. Naye kijja kuggwa. N'abasijja onyige nga bamaze okuginkuba. Kijja kuggwa. Tusabe busabe. Tomanya bw'ali mwami Kiganda. Tomanya ayinza omuwuliriza. Naye nga maama wange. Nabula mukambwe naye. Mukwana. Obeerangako awo ng'ekyalo kyonna kikutya buti. Ye maama wange. Kati so. Basabiranga nange bwe nneesabira. Ye bannange kambuuze. Oli muganda we yabaana ne maama? Ye akyali. Oyo nno si muganda wange, naye maama wange. Okakasa? Ye baluganda. Manyi muganda wo. Nga muyita maama. Onnange w'otali. Beekuba ekikombe. Ekiki? Anyumiza gwe nno. Muzzukulu. Wange jjajja. Njagala ondeetereyo embuzi ennume ey'ekiba. Embuzi ennume ey'ekiba. Erina ekyeru n'ekya kitaka. Eyo. Njagireeta jjajja. N'enkoko empanga enjeru. Ondeetereyo n'akabikko omuwala. Akabikko omulala ak'omuwala akamusokako munda. Omulimu guno ngenda gukolera obuuma 2. Obuuma 2? Bw'onoobuleeta ensonga zo nzikoleko. Mama Kagwa. Nga nsanyusa okukulaba. Kagwa. Nga nsanyusa okukulaba. Tumanyi Kagwa akutega. Akulidde ddala. Kagwa. Nsanyusa okukulaba. Omwana akuze. Karibu hivi.
Yo muganda wange. Wanji baba. Osibyo kya. Je tuli muganda wange. Oli utya muganda wange lukwangu? Jeba. Kale. Akanyiriro nno. Naye omponyezza olugendo. Mbadde nzijawuwo. Ate ngoyagala ki? Nange mbadde ngenda wa muzeeyi Kiganda. Gy'obadde odda? Nina ensonga ze mwagaza tuba mukedde bukeezi. Mbadde nzijawuwo. Nalina kinjagala okugambako. Ate kiki? Ngamba. Gwe wange. Okimanyiko? Nti ono omuwala eri gye twagenda okwogereza omuwala. Ewa muzeeyi Kiganda era? Waliwo gye twagenda eri gye twasooka okugenda okwogereza omuwala ne sisiima. Kati ate okimanyiko nti omuwala nze gwe neesiimidde ku mutima. Kyaliwo. Gwe neesiimidde ku mutima era gwe mpulira nti gwe njagala. Nagenze okizuula. Owaye mbulira naawe. Nagenze okizuula. Nga muganda wooli gwe twasooka okugenda okwogereza. Era famire yeemu omuzeeyi Kiganda. Yeemu. Era omuwala oyo muwala oyo we wa mwami Kiganda bamuyita ani? Nasunku. Si oyo? Waliyo omuwala gwe bayita Nasunku. Kimpi ekyakulanga ekidomola kinene n'ekiddugavu. Mumpi muddugavu. Kyekyo. Kirina budimpozimu. Si kyekyo? Kyekyo ekyakulanga ekidomola. Ekiwala nakyegombye boy. Ate wakyagadde kuki? Yoyo waba ng'alinayo omuwala gwe bayita Nasunku. Yoyo. Gwe weegombye. Naye ate tobyogerako oba ogenda wa mwami Kiganda. Siyinza kubyogera ebyo bisigalamu ffeka. Tobyogerako bireke. Siyinza kubyogera. Ompanyiza na lugendo nze mbadde nzijawo okugambako. Naye kakati ensonga ezo ogenda sooka oziyitemu Kiyamaani nga bw'ali omukulu. Gwe nga tonnaba kutuukayo eri sooka oyitiremu Kiyamaani. Omwitiremu byonna nga bwe biri kyomuwala wamwegombye biki n'ebisigadde. Then Kiyamaani yajja kufuna engeri gy'atuukiramu ki mukulu munne. Atereze ensonga ezo. Kati ekitegeeza ngambeko kkojja. Mutegeeze ku nsonga ezo. Nze ge magezi ge nnyinza okukuwa. Oba okiraba otya? Kale. Baba, wabula kyenkusaba njagala obeere mukyala mugumu. Si gwasoose. Kale tujja kunoonya engeri gye tumugamba. Ate era n'okufuna siriimu eyo si y'enkomerero. Tokaaba. Olowooza ogenda kukaaba mpaka ddi? Kasita okyalina famire yo weetuli. Baba, nze muganda wo wendi. Genda kukubeererawo. Genda kukola buli kyetaagisa kyonna. Esiganda muli mutya? Kikyona akaaba. Takaaba, just yakooye bukooyi. Omuntu omukulu bw'akoowa akaaba bukaabi. Nawe mumutuleke. Ati bwe munaatulawo ne muba nga mutuuse waka.
kyokka naye nawulira nti noli omulenzi agenda kuwasa muganda wamu. Ate nno nnene ebyembi ebiri awo mbumbu muganda wo Nassonko naye amweyagaliza. Naye ate nno muli batuufu okwekanga kubanga gwolooza kiwulikika kitya nga muganda wo ayagaddemu bbaawo, tunaaba tuli awo ng'amufumbirwa ng'osigala ku luggya. Naye nno nze abadde ateesa olaba otya ng'onnyambyeko omulenzi n'aba wange n'olemwa kutwalira ku luggi netumulemesa muganda wo. Kiba nno kikkolera kubanga singa onnyambako ne mufuna n'atawasa muganda wo oba toswadde ne muganda aba tagenze. Olabye ne bw'otabirowoozaako nnyo kubangira kuba ne bw'onoobirowoozaako ne bw'otabirowoozeeko kijja tutuukawo. So kati obwongo obwangu buli gy'oli. Mwami Kiganda, Katonda nga mulungi n'enkusisinkana. Ebigere binoonose bwe mbadde nzijeeyo ow'okulaba. Mbadde nyina ensonga enkulu ezindeese. Ng'obudde si buyinaawo muganda bange. Mukama wange ensonga nkulu ddala ezibadde zindeese ewuwo. Mbadde nsaba ne wompayo eddakiika ezi 5 zokka. Siziinaawo olwaleero. Nina nsonga gye nkyagendako wano wa maama Nanfa. Kale oba oli awo n'akulaba edda ssebo. Mukunsi byotya? Ngisebo. Asonga isebo. Bulungi. Nyoko gyali? Isebo. Unjitireko katono. Alisebo. Sanso kulaba se. Ekale munnange. Era desebo. Nyoge. Musibye mutya? Siye bulungi se. Muri mukyeyo. Ye tuli munnange. Yanjo mwana asanze. Teri bakwita konze yi mwami kyo yapita. Nanze. Ngyebale. Kale munnange. Bati abatobbo. Ate bali bulungi. Kozi mu mukyeyo. Tulina bulungi bwe tuli. Ninawo wagazi kye njagadde tukyogereko. Naye oba simanyi oba kinaakolanga n'ono waali. Ngeri gyekiri ky'abaana muleke. Biweddeyo. Wandigenda byanga okolako mpola tusoge twogere mukono. Mama Nanfuka. Waliwo ensonga etampisiza bulungi. Abaana baffe bano. Bana ababiri. Omu ku bo. Anti ababo baba bange. Era kituufu. Nakano mba ndyeko eyo ng'omuwala azze ne munne. Nambuuliramu ekitamusanyusa. Ninga nti kale nja kugenda njogereko ne maama. Ebigere bino. Ngamba lwaki omwana omukako okugenda mu nsonga gy'awulira nga tagyetaaga. Omwana oyo omuwala mwana mutonyi. Babadde basomanyi nnabajjwajjo wano baana bato. Siniyafa omwana aba ku myaka si. 16 18. Ate era oyo omwana wo
ne ku saizi okumuteeka mu nsonga z'obufumbo kibulamu kwe kujja nkuwabule nti omwana muleke asooka akulirira nayeyongerayo mu bulamu bwe nti omukaka kufumbira okwata neetuuka. Ozompa bule omukulu takulira mpya bbiri amaka agabo gabo n'agange gange ompisemu abafumbiza n'abaana abalina embuto ku nzija tulowooza tetwabimanya kati ovudde eri ojjo wabulenzi awo mamba asusseeko nnyo mama asusseeko mba mbayiseeko mu kulaba okwammwe kyogeddeko bwogezi mukulu oyogeddeko bwogezi olw'okuba nga mweyita abagagga binno bya bugagga ki olw'okuba nti mwasikira na bisikire naye mujja nga mutuwabula maama nanfuka mufe ku bibakwatangako simba sibayiseeko nnyo obudde bwamalira ku nze genda otuze bawala abo babuulire balekera ofunira embuto ku nzija mulekera awo okunoloozanga ebitabakwatako kakati tuula awo ate amakasi gagoseo you.